Yes, ku PROJOURN media ekituufu kyo kiri nti yadde baba wa akasente ogezaako okulwanyisa omukulu Bobi Wine naye amazima nabo bagamanyi kyaddaaki ye minisita w'omukulu jeno yoweereetibwa bulwa Museveni amanyiddwa nga Norbert Mao yavuddeyo ate n'atangaza ku nsonga eyalaze obuvunaanyizibwa nti yadde omukulu Bobi Wine ate mutu baina embiranye ye nga y'omuntu Mao kwatadde ne gavumenti naye tekijjawo nti omukulu ono ate musajja wa famire nnyo ddala era musajja oba muyite taata ow'amazima eri abaana be oba taata afa ku famire ye. Norbert Mao yavuddeyo n'agamba nti yadde Bobi Wine is a rough diamond politician n'agamba naye ffenna tukkirize nti omusajja ono mukakamu era taata omutuufu. Mao n'agamba nti ye yakirabye first hand ate mutu ekifaananyi kye ate Bobi Wine ne muwala we Subi ng'amunyumiza engero n'agamba nti ekifaananyi ekyo kyankuba wala nnyo era kyandagira ddala ate omukulu Bobi Wine nga wali taata omusufu era n'amwagaliza ate kye bayita Happy Father's Day omukulu Mao. Ekituufu kiri nti bana basajja babasasula okwonoona erinnya lya Bobi Wine naye nga nabo bwe badda mu bisenge byabwe amazima amatuufu bagamanyi. PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo.